Amyuka President wa Uganda Edward Wqkiso Ssekandi asokedde mu kugulawo mazzi amapya ku kyalo Kayunga ekiri e Wqkiso nga bamwaniriza kubaddeko Minisita w'amazzi n'obutonde Professor Ephraim Kamonto ne Ssentebe wa disitulikiti y'e Wqkiso Matia Ranga Bwanika. Bw'avudde wano n'agenda wategekeddwa ensibuko y'amazzi gano ku kyoga mu Wqkiso bw'agatongoleza mu butongole. Bw'amaze ayolekedde awategekeddwa omukolo ku ddwaliro lya Wqkiso Health Center. Bantu ab'enjawulo abeetabye ku mukolo guno kubaddeko ababaka wa Palamenti okuli Medard Lubega Ssegona, omubaka Rosemary Sseninde, Ibrahim Ssemujonganda ne bannabyabufuzi abalala okubadde ssentebe wa disitulikiti y'e Wqkiso ne bannabyabufuzi abalala ne bongera ku bye bakoledde ebitundu byabwe. Munnange bw'ajjukidde n'atwebaza okuba nti nze nasobola okugenda ne kanso yaffe enkadde eya Wqkiso Town Council ne tulobinga ministry. Twebaza National Water olw'okutusaama zino mitundu nga Gombe, Kayunga, ebyobusanga Wqkiso Town Council baagala tebifuna nga kutondo ly'amazzi. Wano abamu we beebalizenye ekitongole ky'amazzi ekisaasaanyiza amazzi mu disitulikiti eno ey'e Wqkiso yonna. Awo Ssekandi n'asaba Minisita Kamonto agende ategeeze be kikwatako nti tebakoma wano mu Wqkiso, boola bagende ne mu bitundu ebirala. Ate era omulwadde takoowa kusinda ebitundu byonna ebitannatuuka mu mazzi. N'ebyo ebigalina nga pressure ekyali wansi naddala mu bitundu esteeti ya Jomai gye nnalubunye Ssebo. Waliwo abantu batonedde ebirabo ng'emifaliso n'obugaali era nga kuba biweereddwa kuliko omukadde asanyuse nnyo nga bamukwasa akagaali abadde agezaako okukala emyavugema ne kaakana ku mukuba wansi. Ssekandi w'asabidde abantu okusimba emiti ssaako okulekerawo okussaawo ebibira n'entobazi okwewala okuleeta eddongo. Nange njagala okusaba musimbe emiti naddala egyo egivaamu ebibala kubanga ogiraba tojja kugifunamu amuna naye muleme kugigayaalira. Abo batuusa ne mutyaba William be bakusakidde eggulu lino ku Wqkiso TV1.